Mbaniriza mikwano gyaffe abalungi abatuuliriza mu kaseera kano akalungi aka programu emisingi abali ku Salt FM mwenna 107.0 Kampala 98.2 Busoga 102.6 Mbale ate ne 9.3 Fort Portal 97.5 Mubende n'emikwano gyaffe abali embalala ku 95.0 tubaniriza mwenna ku bugazi bwa Salt Media, tubaniriza abali ku Salt Television okuvira ddala ku free to air okutuukira ddala ku DSTV. Mwebale emirimu gye mutuusizaako engalo, mwebale abatetenkanya mu ngeri zonna newankubadde nga emirimu gyammwe egiri official si gye mukola, naye ate Katonda abawaddeyo amagezi amalala okulabika nti obulamu busigala bugenda mu maaso. Naye nga tukkiriza Katonda nti eggwanga ligenda nga liggulawo mpola mpola. Katonda atukoledde ebyekisa, mwebale abasabi, mwebale abeegayirizi, mwebale abantu mwenna abawaddeyo. We have all contributed. Abewaayo ne mugamba tujja kugumira quarantine, tujja kugumira curfew, tujja kugumira kino na kiri, ne mukwasaganya ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga, ate ng'ensi bw'etambula ne tulabika nti tutuuse wano nga buli omu aliko kyakoze. Mbeebaza nnyo era mbeebaliza ddala. Akaseera konna tulindirira omukulembeze okubaako kyaluŋŋamya kyayogera, era tukkiriza nti ebirungi bijja kujja. Ebirungi bijja kujja kubanga Katonda asaasidde Uganda, era nzikiririza ddala nti okusaasira okwo tugenda kumwebaliza, ate tugenda kukukozesa. Abasigadde amawanga mangi mugalabye basafarinze, bafudde nnyo, n'abamu amawanga agatusinga mu buli kintu kyonna ffe nga tugasinga Katonda bali mu nteekateeka nga baga nti bateeberezaayo abanaafa, banoonya ettaka we banaaziika abafu abapya. So kati ekyo mu Uganda ate si kye tuliko, nolwekyo ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama kubanga atubeeredde mulungi. Abali ku Salt Media app sibeerabidde, abali emitala w'amayanja, nammwe abali ku YouTube ya Salt, nammwe abali ku Facebook ya Salt, mwenna mbaniriza wamu n'abali ku radio n'abali ku TV. Mwebale okubanga mutufuula ab'enkizo, essaawa zino ne muzituweera ddala ne muga nti ezo essaawa zo twaziwayo zaakubeera ku Salt. Kwegamba famire abamu mutuulamu ne muyigira wamu, abalala mutuulanga community. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amawulire malungi meereere ge tufuna. Olwali waliwo omusomesa avuddeyo sayidi z'e Busoga n'agamba nti azze kwebaza olw'okubanga emisingi gye mukozeemu omulimu yali naye ali fixated nga alaba busomesa bwokka. Naye okuyita mu misingi, kubanga mu misingi twogera ku nsonga nnyingi, yafuna amagezi agabaako ekirala kyakola nga n'obusomesa tabusudde, era agamba nti obulamu buli weewaawo. So sebo tukukulisaayo engeri gye tutakanyiza kwogera mannyago, sijja kwogera mannyago naye nga weetegedde ate era nga togwa misingi ne famire yo. Nabalekerayo ka debate akagamba okusinziira ku bantu gye bali bavudde nga batugamba nedda pulogulaamu y'amasimu wano mu misingi tugiddemuuko tuserekitingemu pulogulaamu zi5. Pulogulaamu ezo ziplayinge from Monday to Friday. Emisingi essimu tweyongere tugiggwe ennyalwe. So nze nange bwe mwakimpa nakisuulayo mu general public. Maama response yabadde waggulu nnyo. Katonda abaagala eddibwemu basinge. Naye ensonga ze zino, abaagala eddibwemu bagamba yeetaaga okuddibwamu, luli nalinyira ebintu ataaganya, luli mukwano gwange teyaliiwo, luli and so forth and so on. Abagamba teddibwamu be baasinze obungi nga bagamba bwe bati nti bo baamanyira Salt Media, Salt TV, Salt FM okubaleetera ekintu ekipya, era nga bagamba nti ne baba n'abanga lockdown zigwereddewo ddala bajja kuddukanga emisinde ssaawa 2 zibasange waka, babe nga beegatta ku misingi naye nga bazze kuwuliriza kipya. Era ne banga nti ntegeezemu mwenna abaagala eddibwemu mugende ku YouTube mulabe emisingi ogiddemu nga bw'oyagala. Era bo nga baga nti bingi bye bandyagadde biddibwemu, naye kubanga obwongo buli kaseera baabumanyiiza nti Salt TV, Salt FM
ereeta kipya. So abebweru mwavotinze nga mwagala okubaddiramu, abaakuno mwavotinze nga mwagala okubaddiramu, abebweru mwavotinze nga muwa ensonga lwaki tetuteekwa kuddamu program n'emu, ate n'abaakuno namwe mwavotinze nga muwa ensonga lwaki tetuteekwa kuddamu program n'emu. Ne ŋŋamba nti nze wendi nabadde sisiikinga leave. Nze omu ku bantu abaagala okukola, era bw'oba ogendedde emabegakaawo mbadde nkola nga ndi mugonvu, mbadde mulwadde ng'ekifuba okiwulira, ssenyiga ng'omuwulira, omubiri gubaddemu omusujjasujja n'ebirala. Naye kati ndi free kubanga era owulira kati enjawulo wakati wa wiiki ewedde ne wiiki eno, enjawulo ogiwulira. Njagala nnyo okubeera ku mulimu, oba ndi mugonvugonvu oba nnyina amaanyi, njagala kubeera ku mulimu. Nolwekyo ndowooza kambawo amagezi agaabaweereddwa. Mugende ku YouTube ya Salt, emisingi mugiddiremu. Mujja kunsaasira abali mu byalo n'ebitundu ebitali bimu nga twena bodda ku YouTube. Abasobola mukikole, abasigadde tukkirize nti ataawulira gwe yawulira n'omubuulira. Tukkirize nti gwe yawulira ng'obadde oyagala oddemu, ogenda kuwaliriza obwongo bw'okukujjukiza ebintu ebingi bye twajja twogerako. Nolwekyo wiiki eno tugenda kuba ate nga tubawo emisingi brand new. Tugenda kubawo emisingi brand new. Nolwekyo nyinayo paadi endala eyali esigaddeyo gye njagala okumalayo ku ssimu, ate ennaku nga 2-3 mu wiiki eno nazo ngenda kuzidedicatinga ku ssimu. Luli twayogera nga twogera ku buzibu omwana bw'asanga, nga tugamba lwaki ensonga lwaki omwana tateekeddwa kubanga akwata essimu nga tanaba kutuusa ku kigera ky'emyaka egimu. Statement yaffe egamba bweti. Statement yaffe egamba nti why children shouldn't be given phones before a certain age. Era twasoma ne tujja nga tumanya ensonga lwaki abaana tebateekeddwa kubanga baweebwa amasimu nga tebannaba kubaako emyaka egyesalira. Naye waliwo paati gye njagala twogereko, gwe ky'oba okola sigala ku Salt. Paati gye njagala twogereko y'emitawaana egijjira abantu. Va ku bizibu by'osanga nga bibyo birabika biri awo 5 bikubonyaabonya. Kale nga bwe twagamba nti abaana milioni nga 19 banoonya obujjanjabi, banoonya Amerika enoonya kyesobola okubakolera. Kye bakola kwe kubateeka muri hubs balabike nga bagenda babakendereza ku addiction y'essimu mpola mpola, then bagitandikeko nga eri nnomo mu bulamu bwabwe. Balwala endwadde gye bayita FMO ng'ekigambo ekyo kiva mu FOMO nkyakinoonya wano. FMO nga bakiyita fear of missing out. F for fear, O of, M missing, O out. Eyo n'endwadde yandibanga etambulira ne mu njuyo, yandibanga etambulira ne mbulamu bwo. Endwadde gye bayita FOMO ku masimu. Fear of missing out kye kino ky'olaba ng'omuntu asituka ku mmere kasita essimu wali wagikyajingira egira ndi tuliri. Olwedde messages ze. Naye olw'okubanga bwafuuka bulwadde nti you are missing out something, you fear to miss out. Odduka n'ova ku mmere, olekayo emboozi gy'obadde onyumya, essimu evuze, ekuwadde alaati ya message, n'omala ogikebera. So ndwadde baagizuula bagiyita FOMO. Twogera kubanoonyereza abakugu mu Amerika ebintu bye bagenze bazuula ku ssimu ebibonyaabonya abaana, nti ne bwevugira wa neyiba kubanga oli mulwadde owulira nga ayagala ogenda ogikwate wa neyiba. Actually ng'endwadde eyo okusinga abakugu bagamba eri mu bakyala, eri ne mu baana, ne mu bavubuka bonna in general, teens,
whether boys or girls, then never mothers. Alert ring y'essimu weevugira wonna osobola okuwummuza ekintu kyonna ky'oliko whatsoever. Wangi essimu weevugira era bw'oba oyagala emirembe ng'oyagala concentration essimu oyina giteeka mu silence. Naye bw'ebanga eri mu loud kino ky'abakulu mwekka. Bw'ebanga eri mu loud omupiira ne bwe guba gutandise olaba ng'oli ayagala asooka amala okgenda okukebera akameseji ako akaze. Wangi omupiira ne bwe guba gutandise nga gukutta akati kasita essimu egira wadde oli alabika omupiira agunyigiriza yabadde waggulu ayagala kuvaawo agenda akwata essimu ne gwe banyigiriza nga alabika nti yali wansi mu mupiira guno ayagala asooka ate yejjeko amale okgenda okulaba essimu. So yeyo endwadde gye bayita FOMO, fear of missing out. Kati simanyi gwe oli mulwadde oba oli mulamu, owulira otya muli? Towulira anxiety, towulira okuyaaya n'okw'amaanyi ng'essimu bw'evuga eddakiika 5 eziddako nga tonaba genda kwatendinga ka message kowulidde kavuga? Owulira otya muli? Are you free? So tuyinza ogenda okumaliza program olwaleero nga tugenda okwekizamininga obulamu bwaffe nga tukizuula nti tuli balwadde. Ka message kasita kavuga obwongo tebuddamu kukola kubanga bwalwala endwadde gye bayita FOMO. F for fear, O of, M missing, O out. Fear of missing out. So ndwadde y'amaanyi kubanga terespectinga omwana oba ayogera n'ekitaawe essimu n'evuga awo akoma okulaba kitaawe, oba ayogera na boosi w'essimu n'evuga awo olw'okutya nnyo tubatya nnyo baboosi awo amaaso agajja agaleka ku boosi naye nga obwongo bwonna bugenze ku ssimu. Omuntu taweera nga message ze tagitegedde oba ebika oba nnungi. So essimu ne tukizuula nti eyina ekizibu ekirala kyereeta abaana ba missing out on vitamin D. Singa omwana akwasaganya essimu naabanga essimu ddala giina, osobola okuleka omwana mu nnyumba n'okomawo n'omusanga mu nnyumba akasana akasooka ku makya akatuwa vitamin D obudde bwonna naabanga ali muli mu nnyumba. Twagamba nti essimu ereeta obesity, ereeta omugejjo olw'okutuula ewamu nga n'obwongo tonna kirala ky'obukozesa omubiri ne guconcentratinga wamu. Essimu neyagenza okola exercise era obudde bwa jimu asooka n'atuula ku ssimu. Ne bw'aba awaakinga era awaakinga bw'agira bw'awumulamu era addamu n'atuula ku ssimu. So obudde essimu bw'etwala etwaliramu n'obudde obwandibadde obw'okufuna akasana. So nga ate Mukama atuwadde omukisa era research agamba nti coronavirus yalema okusiisira obulungi naddala kati nga wano mu Equatorial region. Yalema okusiisira akasana ke tulina tekamuwa mirembe. Coronavirus yegirisizza nnyo mu bunnyogovu. So omwana bw'aba yalwadde cold oba bw'aba yalwadde kikafuwe naye nga yakwatiddwa corona ng'ate n'essimu agirina, talina bw'afuluma kugenda mu kasana wadde ali eno waffe abange yafuna corona ng'ali mu bazungu. Vitamin D ali very very important. Abaana balwadde amaaso era bw'oba ogenderedde abaana bangi nnyo kati bato P3 P2 ng'amaaso malwadde. Omwana ng'ali mupi wano ng'ayina galubindi kubanga nabagamba bamaama nti musirisa abaana okubajja ku mabeere n'essimu. Akati amaaso gano
gakozeseddwa excessively. Actually fe abali mu kibuga tuli nnyo ku disadvantage nti bw'aba tali ku ssimu ate aba ali ku katuuni ku TV. So TV ne simu n'abakyala bennyini abatava ku busoopu bagenda kwetegerezanga amaaso agamu gali beyond repair. Abamu abasawo balwanye bagalongoosezza, balwanye abalala babawadde galubindi nga bukyali, abalala baba advisinga ne babagamba kompyuta muzifunire guards. Naye ate essimu esigala ye kompyuta ekyasinga okubeera okumpi. N'olwekyo ennaku zino waliwo omutwe oguluma abantu nga teguwona. Wangi ennaku zino waliwo omutwe, there is a sort of headache that even if you take a painkillers it doesn't cease. Olw'okubeera ku ssimu excessively, obwongo obukozeseddwa, amaaso gakoseddwa. Abaana bangi amaaso gaabwe kati gasurvivingira ku galubindi. Osanga omwana ne weebuuza ti eno galubindi gy'alina mu P3 agenda giwummuza ddi? Abazadde bangi bamaama musiiba ku eye clinics nga mugenze kukebera maaso g'abaana, omwana agamba sibiraba, ebiri ewala sibiraba, kubanga essimu eno yamubeera kumpi ne contaminating eyelenses. Amaaso g'abaana wali awaddugala tewakyalaba. Osanga omwana nga akutte galubindi nga bamuwadde enzito ddala ng'olabira ddala nti eyo galubindi ya muzibe, naye ng'omutawaana guvudde ku ssimu. N'olwekyo nabagambye nti nja yongerayooko obuntuntu obulala butonotono olwaliro kitegere nti omwana bw'omulekera essimu vitamini D gisiibule tajja kgenda ku musana. We yatudde mu nnyumba oba we yatudde ku kitanda mu katanda ke mu ruumu ye ng'omuwala oba ng'omulenzi w'agenda okusigala. Okay? Then agenda kufuna okulumwa amaaso n'omutwe. Mugule eddagala lyonna okutuuka ne baligamba nti amaaso g'omwana mafu. Nabagamba nti ekimu ku bizibu bye twafuna kwe kuba nti twaluzinga powers of parenting. In today's era, instead of parents parenting their children, it is now the children that are parenting their parents. Instructions comes from down, not from up. Ebiragiro biva wansi tebiva waggulu, so nga ebiragiro birina kuva waggulu nga bikka wansi. Naye abandiragidde ebiragiro waggulu, obuyinza n'amaanyi byabaggyibwako. Era abazadde ababiri bakyankalana olw'okubanga ebiragiro birabika tebikwatagana. Maama ye mwana bw'abanga aconcentratinze alabikanga amuwonye. Omwana abeeraawo, omwana awo aba asirise, waakiri abeeraawo okusinga lw'anaagenda mu kwenjeera, naye ng'awo waali amaaso gali mu kulwala, omutwe guli mu kulwala, omubiri guli mu kumiisinga vitamins. Okay? Nkyaleeta waliwo restrictions ezibeera ku masimu gaffe ne ku TV. Naye omulembe guno muzibu nnyo nti wewandibadde ogamba nti omwana zino channel bwezi ne bwezi twazimugano ziraba ku TV n'olookinga abaana banlookinga. Bweba internet ngeri locked and blocked era abaana bajja ni blockinga. Kati essimu teina control. Abagikola tebalina garanti gye bakuwa eya privacy mu settings zaayo. Okay? Tebalina garanti gye bakuwa eya privacy. As long as internet kweri ekyo kyokoze no blockinga, omwana ennyini asobolera lero kijjamu n'addamu n'amala okulaba n'addamu n'abiteekamu. Gwe n'okebera n'osanga nga settings nga bwamu blocking aleme kulaba kino oba kiri ddala tiyabirabye, naye nga yabirabye n'akoowa n'azzaamu lookoyo. Okay. Interest zaffe ku masimu
zisobola okuba nga gwe zizo oyagalako osobola okuba nga gwe ku ssimu oyagala kwogera ne mikwano gyo, oyagala kumanya bizinesi bwefaanana bwetambula, naye ate interest z'omwana zondala, yagenda kubanga gwe app zo favorite app zo osobola okuba nga oyagalako e-banking, ebibyo bya banka. Okay, oyinza okuba nga gwe oyagalako weather, naye jjukira nti omwana tali interested mu e-banking zo, tali interested mu weather, tali interested mu business exchange, whatever, forex exchange and whatever, not at all. Naye ayinako app zayagala. Fe wano mu research waffe gwe twagambye nti app omwana zayagalako ziri terribly terrifying. Zantiisa. Olabanga anoonyako game naye kivaamu nga ebirala byalaba tobirinako control, privacy ku ssimu omuntu gyakwata buli lunaku eggwawo. Essimu is one gadget which is a user friendly. Nti n'atagimanyi agimanyi. Nga bwe nagamba twatandika okusoma ku bintu bino nga tugamba nti twatomerwa ekintu tewali atamanyi kozesa ssimu naye batono nnyo abagisoma, era ne percentage yaabwe nzibu nnyo okutegeera. So apo abaana ze bagendako nzibu nnyo, abaana batiisiddwa, abaana bafunye okutya, abaana betwandibadde tulowooza nti batandika okufuna okubeera bullied nga bagenze mu masomero, kati ne bw'aba tali ku ssomero abamubuli nga basobola okumubulinga. Abantu aba societies ez'enjawulo, abantu ab'empisa ez'enjawulo. Nolwekyo tuteekeddwa okwegendereza. Children suffer from anxiety from phone usage. Abaana bayaayaana. Akalala ke nalabye akasembayo nga katiisa nnyo ke kano nti okusinziira ku bakugu bagamba nti an hour of cell phone use by children is equal to giving them a gram of cocaine in terms of stimulation. Kanziremu. An hour of cell phone use by a child is equal to giving them or giving him or her a gram of cocaine in terms of stimulation. Essaawa omwana gy'amala ku ssimu obanga muwadde obanga muwadde gulaamu y'enjaga, enjaga eri enkambwe, obwongo, amaaso, omubiri gwonna, ebintu bingi ebibeera stimulated ng'omwana ali ku ssimu. Ebintu bingi ebiweebwa ki? How do we interpret stimulation? Ebintu bingi ebikyamusibwa, ebintu bingi ebibuguma, ebirowoozo bikyankalana. Twagamba nti abaana bano okubawa amasimu kibaleetedde obuzibu nti balowooza okusinga bwe bandibadde balowooza. Ebirowoozo omwana bye yandituuseeko myaka 15, essimu ebimutuusaako ku myaka 6, n'amisingayo emyaka mingi awo ayita ewantu nga golooza nti mwana, naye ng'essimu ya over exposing obulamu bwe, obwongo bwe nga buli ku level nzibu nnyo. You understand? N'olwekyo nsaba twegendereze enkozesa y'essimu. Essimu tugambye nti ereetera omuntu agiriko omugejjo, ereetera omuntu agiriko nga tagivaako, okumissing out on vitamin C. Mwalaba mu America juzi nga coronavirus abali bubi, kasita area zaabwe akasana kajja, amateeka ne bagamenya.
ebiragiro bya president ebiragiro bya state ebiyamba obulamu bwabwe ne baga nti apaana tetusobola kumisinga kasana naye ate ffe abakalinanga ka buli lunaku omwana singa akwononekako mu bugenderevu bwo kubanga kati owulidde bw'addamu n'abeera ku ssimu excessively ojja kuba okigenderedde bugenderezi omwana oyo okubeera ku ssimu bw'agenda nga misinga akasana ako amaaso ng'agatadde ku ssimu omutwe gujja kumuluma amaaso ge gagenda kulwala saagala kukozesa kigambo okufa naye nga bangi aboolekeddwa okufiirwa amaaso olw'obutava ku ssimu bangi aboolekeddwa okufiirwa amaaso olw'obutava ku tv ava ku screen ng'adda ku screen. In fact abakugu bagamba nti omwana waakiri otambula naye okusinga omuleka ewaka awali bino ebyuma by'amasannyalaze awali tv awali essimu ngoga nti asigale ku ssimu gundi tokkiriza abaana okugibeerako ogwoba ogibeerako era tagenda nakumanya omwana emmotoka esobola okuva eri n'emukuba ng'ono gwalekedde essimu tamanyi kigenda maaso omulambo ogw'omwana ne bagutuusa ne mu ddwaliro ng'ono yasigazizza essimu tamanyi nti muto we yafudde. Tewali ayinza kulabirira baana ng'alina essimu. Tewali ayinza kugenda maaso nakukola bintu bya buvunaanyizibwa nga yasigazizza essimu. Ky'oba olaba nti abakozi ate bo bagenda kuvaamu abantu abalungi kubanga abakozi bali restricted. Abakozi bateekeddwawo ebiragiro. Okay? N'ebiragiro ebyo ebiteekereddwawo abakozi bibayambye okuba nti balina essimu naye essimu onoonefu ng'abaana enzaalwa ab'omu nnyumba. Abaana enzaalwa ab'omu nnyumba tebasobola kusiimula nnyumba, tebasobola kwoza ngoye, tebamanyi kufumba okufumba kwo tebamanyidde ddala. Balina abakozi ng'abakozi be bato ku bo naye nga bano tebamanyi kubaako kye bakola okugyako okubeera ku ssimu. Nolwekyo essimu njagala giwumbawumba tuddeyo ku topiki yaffe freneme twayingirira essimu nga tugamba nti omulabe waffe ey'ebiseeko oli gwe bayita katula k'ebisebuka akozesa n'essimu asobola ogikozesa okukyankalanya asobola ogikozesa okujjangamu ebigambo naggulawo Facebook fake account asobola okujja nga masquerade Facebook n'agireetera oba account ekirala n'agireetera mu muntu gw'omanyera gwe weesiga ne weeyabya nga gwe weeyabirizaako mulabewo. Essimu ne tugamba nti omuntu atula naawe n'akulikodinga ne tugamba nti bw'oba oyogera era alikodinga nga omukubidde essimu akugjamu ebigambo nga ye ayogera bitono gwe n'oyogera bingi bingi ng'oli mu busungu. Ne tugamba tuyige enkozesa y'amasimu twegendereze enkozesa y'amasimu. Nolwekyo njagala tugende nga tuhiiringa mpola mpola obulwadde buli bwe ngambye obwa FOMO, fear of missing out. F for fear, O of, M missing, O out. FOMO is a disease now. Nti bulwadde obukutte abantu abasinga obungi abalina amasimu. Nti omuntu ava asituka naye ku muntu ow'ekitiibwa n'amusitukako n'amala okugenda okukwata essimu. Oba wano weeri wennyini bwe muba temwagisiriza kugiteeka mu kasirise oluvugirawo ne bw'aba atudde n'ani. Kati oba olaba nti abakulembeze ba pulezidenti tebeekengera bwekengezi butemu bwokka nti essimu etambulizibwamu bomu wabula ne concentration bw'aba anayogera naawe taagala kwonoona budde bwe essimu esigale wala ojja oyogere ne pulezidenti oba n'owekitiibwa omulala yeeteekerawo status ne standard nti tatula n'abantu balina ssimu. Kale tugende nga twedisipulininga essimu nnungi nnyo tugyetaaga era nebanga evuddewo simanyi mirimu bwe gitambula nze omu ku bagikozesa ennyo kyemanyi nammwe muli bamu ku bagikozesa ennyo abamu kwe mu ordaringira ebintu byammwe bya China kati tewakyali nnyonyi kutambula naye kago atambula by phone business is running. Ekibuuzo kiri nti gwe omulala agirina kiki ky'oddukanya oba otandise n'okulwala endwadde gw'omu ku balwadde FOMO naye nga ekikulwaziza tekirimu namagoba bumeseji bw'osiiba omaguka nabwo tebulina magoba ge bwali bukuwadde kasookedde bubaawo. Abamu mujjamu eddalu ly'okutambula nga mwesesa nga by'osomyeko bisesa n'otyetyemuka n'onoonya n'omulala gw'oyingiza mu ddalu lye ery'okwesesa
so nga abali ku business abali ku simu nga bali ku serious business abatundirako ebintu byabwe abakolerako business zaabwe ayina emikolo gy'embaga mutimbi oba musibi w'abagole atunda biteeteeyi wa saluuni and so forth and so on. Business tekitegeeza nti baleeta byebweru byokka n'ebya wano bingi ebisobola okukolerwako. Abo balaba nga tibali mu kwesesa. Oli bw'aba akoze order gwa abayina essimu oba oseka ki? So twewale ezoole, twewale eddalu, twewale ebintu ebitajja kusoboka, twewale okunyumya ebiboozibuuzi. Nabagamba nti ebimu ku bintu essimu byettira ddala etta ekitiibwa, etta okutya, etta okuwa abantu ekitiibwa. Omuntu asobola okukwana naye nga maaso ku maaso tasobola. Naye ekyo ekigambo kyakusindikira ekikutawaanya. Abazadde bangi mugenzo okizuulanga abaana baneiba ne banebo bamikwano gyammwe bali mu kwekwana. Abalala mukizudde nga abazadde abenkananga mmwe abasajja abatalina mpisa bwamukyaze waka. Hii naasimasima muwala waawe yamujjako essimu kati ali mu kumufumita bigambo bya mikwano okuyita mu ssimu naye nga ddala muwala we kubanga abaana beeri benkana n'abaana bo. Naye agayisa agavundu agaleeta eno okukakana ng'essimu ereesa olumbe omwana asobolera ddala okugyamu olubuto nga mu buli ngeri terulina bwe lusigalamu nga lwa anko eyajja ne daddi naye nga anko yeyajja ne daddi wano nga muli wano anko talina byayogera naye we mutali awaana omwana wo nga bwali omulungi ow'ekitalo kyovalaba omwana essimu abaana bayiza okukweka ebyama ebiteetaagisa okukakana ng'oluusi omwana we afiiridde ku ssomero abadde ajja mu lubuto oba n'afuukira awo ekintuntu gyakoma okugyamu embuto. Twali tuwuliza puroguramu ey'okumakya omuntu asaana gimiisinga eya Susan Makula n'ataba ku makya tambula n'okumanya ku rediyo ssaawa 3 paka ssaawa 4 Monday to Friday. Makula n'agamba nti omuntu yajjamu olubuto Katonda yatonda system nti omuntu oyo abalibwa mu baazaalako si kumubalabazi nti omulabanga yazaalako wadde temulabangako bajja mu lubuto temulabangako bwayonsa mwana temulabangako bwazaala mwana naye sisitemu yonna yeegamba nti ono muzadde wadde lwavaamu nga lwa mwezi gumu oba myezi 2 oba myezi 3. Nolwekyo ogenda okulaba nga omwana gw'olina ewaka alinga omuwala alinga omukazi olw'okuwakankulamu embuto ezaba anko booleeta ne baleka nga bagabye akanamba oba ne batwala akanamba ak'abaana b'ozaala. Tulina n'okwegendereza bani be tuleete waka. Weekakasa empisa za musajja mukulu munno gw'otambula naye. Bw'oba tozeekakasa tewandimuleese mu baana bo. Katumalirize ekitundu kino ekisooka tuwumulemu katono nnyo tugende mu kitundu ekyokubiri. Sigala ku Salt Media essimu tukyagikwasaganya mu puroguramu emisingi nga tutereza emisingi gyonna ejjajja gikyankalana. Tovaawo katukomewo n'ekitundu ekirala. Amiina. Soul Television Femunyo. Tweyanziza nnyo tweyanzeege mwebale kusigala ku Salt Media mwebale kusigala ku Salt FM zonna mwebale kusigala ku Salt Television mwebale kusigala ku Salt Media app emitala w'amayanja mwebale okubeera ku Facebook ya Salt ate ne ku YouTube ya Salt. Nalese mu kirowoozaako eky'abantu be tuleete waka abantu abo ne batwala essimu z'abaana baffe ne batwala essimu z'abakyala baffe ne batwala essimu z'abaami baffe. Omukyala abawala b'oyiwa ewaka wali okirowoozezaako nti omuwala bw'ayingira bw'ati gate atandikirawo okutangaala n'okwewuunya n'amaliriza nga ayagala omusajja ng'owwo era bw'oba ogenderedde emboozi gye munyumya asobolera ddala okuga nti Mukama nampa omusajja ng'owwo. Tewaliyo omusajja alinga owwo olwo ebirowoozo byafunye byakutwala musajjawo. Nsiriikiriddemu omuntu yenaaga nti Mukama nampa omukazi ng'owwo aba mpadde aba tayinaayo omukazi mulala alinga owwo. Katonda takola abantu babiri nga bali kimu aba ategeeza mukazi wo. Nolwekyo abamu mubaleeta nga temusengejjeza mpisa zaabwe kubategeera ne bagenda n'essimu z'abakadde bammwe ez'abakazi bammwe rather ne bagenda n'essimu z'abawala bammwe ebintu bye batasobola kwogera maaso ku maaso ne babyogera okuyita ku ssimu.
omuntu asobolera ddala okusindikira mukazi w'obuseegu, asobola omusindikira webusite nga yeggulayooko olukwatako, naye ng'olunaagigula ebiddako awo ewaffe Masaka bwe bayita eby'obusiru. Asobola obisindikira omwana wo, asobola obisindikira mukyala wo, asobola obisindikira gwe wennyini. Kati mangu nnyo n'akwetondera olwo emboozi etandika ey'obusiru. Mangu nnyo n'akwetondera, amusole ngenza okulaba nga bizze ku ssimu yo biki aweereza akamessage akeetonana, naawe n'omugamba nti it is fine, it's okay. Kasita omugamba it's okay, kiki ky'otegeeza ekiri okay? N'erango y'essimu tulina okugiyiga. Otegeezeza nti it's okay akuweerezenga obuseegu? Bw'obadde ogamba it's fine, obadde otegeeza ki? Olwo n'aba ng'atemye oluwenda, ne bw'aba tagenda kwagala muwala wo, naye byamuweereza ku ssimu bigenda kuleetera omuwala okugwa mu mikono emirala emikyamu, oba naye yennyini okwongerezaako ng'atandikira awo yakakasukayo nga ejenti wa sitaani kwonoona. Oba eri ategere kye ŋŋamba. Njagala otegere essimu eno amaanyi gaayo singa eba ekozeseddwa bubi. Embaga yakolebwa akawumbi wangi, embaga yakolebwa akawumbi esobola okufiira ku siringi 40. Embaga yakolebwa biliyoni ya sente esobola okufiira ku siringi 5, ennusu 10, ennusu 20, ennusu 3, ennusu 4, ennusu 5, kubanga ka message bakatunda Lw5. Abalala bakasalako dda katundibwa mu bando. Oli abeera ne messages zenga 10,000 nga yazigula sente entono. Abalala sente kasosasula OTT ng'olina data, oweereza WhatsApp, tomanyi na sente mmeka entuufu z'oba ospendize ku WhatsApp message emu. Meaning, nti even at a smallest coin, your marriage can get done. Yati lwaki ngenze mu mbaga y'akawumbi, embaga tugambe okuva ku bukadde 5, tugambe okuva ku bukadde 3, tugambe okuva ku kakadde kamu, nefa siringi 5 wangi, embaga nefa siringi 5 mu buzito bwayo oba mu ngeri yonna gye yajjamu. Kimu kyenzikiriza nti waliyo mbaga ya siringi 10 nti efe wakiri 50%. So mu ngeri y'obutakozesa simu na bwegendereza na buvunaanyizibwa, nusu 50 lizasindikiddeko ka message ne kagwa mu mikono gy'omwami, amaka gayinza okukomaawo. Kyova olaba twetaaga okumanya essimu eno, tumanye n'engeri gye tugikozesaamu, oleme ofiirwa amaka nga gafiiridde ku siringi 5 ngo ebiseera abantu bwe wakuŋŋaanya sente ze wateekamu nga tobirowoozezza nako. Ennusu 50 zisobola okuleeta message ku ssimu yo, omukyala n'agibaka bino bye mufigitinga n'ova mu kinaabiro ng'oyagala nakigwamu, essimu egizibe n'olyoka ovayo speed. Ennusu 50 omukyala asoma message ya nnusu 5 n'akikolinga off for good, nagatayinza gumiikiriza bujoozi obwo. Nolwekyo kyenva nsaba wabeerewo openness mu masimu naddala eri abaagalana, wabeerewo openness mu masimu naddala eri abafumbo. Era nabasaba luli ne mbagamba mumanyanga bulungi status gye muliko. Olunyiriri kanduddemu ndusome. Olunyiriri mu kitabo kya Zabbuli essula ya 49, Psalms 49 verse 20. Psalms 49 verse 20 egambye bweti, omuntu alina ekitiibwa n'atategeera alinga ensolo ezizikirira. Nalubalekera luli simanyi oba mwasigala mu lulowoozaako, balubalekereko ku TV Bayibuli ey'Oluganda. Bayibuli ey'Oluganda etugambye Zabbuli 49 olunyiriri 20, omuntu alina ekitiibwa n'atategeera alinga ensolo ezizikirira. Ensolo ezo z'olaba za kitiibwa zitiisa nti bw'oziraba odduka, amaanyi mangi.
naye bwe ziba zigenda okufa zitambula ng'ezigenda ofuna emmere. Olaba ente mu byuma by'abazungu mu bufula zaabwe nga zisonga busewonzi zigenda mu abatwa ne tezibirowooza nako n'ezaawano bwe zityo. Okitegedde. Naye gwe oyawukana awali akabi awali okufa tosaana kufa nga nte. Babalekereko ey'Oluganda kansome ku y'Oluzungu. Psalms 49 verse 20. And actually it is the last verse of the chapter 49. A man who is in honor yet does not understand is like the beasts that perish. All right? A man who is in honor yet does not understand is like the beasts that perish. Omuntu alina ekitiibwa. Bible bw'egamba nti a man eba tetegeeza man with a trouser. Eba tetegeeza female. Eba tetegeeza male. Female and male in the Bible context, they all mean one thing. Man. Mankind. Omuntu. Aha. N'ey'Oluganda ekijjayo bulungi. Ey'Oluganda ekijjayo bulungi. N'Oluzungu yakireeta bulungi okukijjamu Hebrew Aramaic. Kati ate n'Oluganda akijjayo bulungi. Tuddemu tusome. Zabbuli eya40 olunyiriri lwa 20. Omuntu alina ekitiibwa n'atategeera alinga ensolo. Si kubeera bubeezi ng'ensolo, wabula alinga ensolo eziziikirira. Like beasts that are perishing. Nolwekyo ekimu ku bintu essimu byesinga okujjawo amangu kyekitiibwa nga bwe nagambye nti bw'oba wekka osobola okusindikira omuntu message yonna gy'oyagala. Bw'aba yekka asobola okusindikira message yonna gy'ayagala. Bye weekyangamu ne reaction zo ne bw'ofaanana abatabiraba. Naye ate ng'aba asudde ekitiibwa era bantu mu abakulu waliwo abawala be musindikira message oba waliwo abavubuka be musindikira message mu abakazi kubanga taata n'abakazi nabo baayononeka. Bashuga mami gye bali bayitirivu. Abakyala gye bali abakwatagana n'ebimonde by'abavubuka. Nolabanga abantu bali mu kukaana ku Facebook, oyo wasiza nnyoko, oyo nnyoko, oyo maama wo. Messages zino zijjawo ekitiibwa naye naaba nga takyerabanga nnyoko. Ne bw'amugamba naye ng'olinga maama buuza nti nnyoko tomumanyi. Bw'aba ye nga yakugambye nti nno naye ng'ate ndaba olinga omwana gwezaala era naawe oyanguwa omubuuza nti abaana bo bonna tobamanyi. So essimu ereetera abantu abatenkana myaka okugwa mu mukwano. Ne mwewasa abantu ne bakibagamba nga temuwuliranga essimu yabatabula dda obwongo. Okitegedde. Kati essimu eno yeetaagako control. Eri abaagalana privacy ku ssimu teyeetaagisa. Abaana balina kulabira ku mmwe wangi. Ennyonyi enkulu yeeyigiriza ento okubuuka. Abaana bwe balaba engeri gy'obubiramu essimu musajja gwe. Abaana bwe balaba engeri essimu yo gye yafuuka ekizibu nga tekwatwako taata w'abaana abamu mulina ku ddala lya bwajjajja. Oli jjajja naye ssebo ekikujjako iwaya kiri eki ssimu yo. Naye ng'oli jjajja myaka 6 okudda waggulu omuntu aba atandise ofuukira ddala siriyasi jjajja. Naye ssebo essimu y'omusajja w'emyaka 6 tekwatwako nayo ssebo. 65 7 tekwatwako. 75 8 atawo muzibu nnyo. Tekwatwako ayinza n'okugoba mu kika. Ate engeri gye mweyisaamu ku ssimu abaana bayiga. Jjajja mukyala engeri gye weeyisaamu ku ssimu abaana bayiga. Naye abakyala wo mbawolerezaamuuko temuli bantu abalemera essimu. Era mwe musinza okutraininga abaana bonoonekere ku ssimu.
essimu eziyigirwako ezizanyirwako ezoonoona abaana ne batuuka okusinga amagezi nga bye bakeberamu tobitegeera ate nga babikweka zivudde mu mikono gy'abakyala. Nolwekyo abakyala mwekubireko mu ngalo mu pulogulaamu y'emisingi si yemu abalemera ennyo essimu. Muyinza oziremera ku lw'abaami bammwe naye ate ku baana muzita. Ate era ne bw'aba mwami nga yagyagala abakyala si bangi nnyo abaga tojja gikwatako. Amateeka ga temukwatanga ku ssimu getuwulira mu kwanjula, getuwulira mu mbaga, getuwulira mu ki. Aboogezi n'ababuulirizi tebatera kubanga badiringa n'abakyala mu nsonga eyo. Badiringa ama n'abakyala tebatera kubanga naye nga badiringa n'abakyala direct nti omwami weekuuma essimu y'omukyala. Baba badiringa n'abakyala butakwata ku ssimu z'abaami. Wikyebere nabagamba abantu gwe bagolokokerako bana ne bamuvuma ne bamugamba gw'oli waka gw'oli ewaka essimu y'omusajja doginoonyako ki simanyi oli musiru. Naye era n'ekyo kituyigirize abooluganda tujja kuteekawo programs endala nga si misingi gyokka. Abantu bayige emitendera gy'abantu engeri gye boogeramu. Kubanga bw'oba osanze ebifaananyi by'omukazi mu ssimu y'omusajja yabbaawo tulemera muyita musajja ng'alinga yakuma ku geeti. Bw'oba osanze ebifaananyi by'omukazi mu ssimu y'omusajja okola ki? Do you get back to the social media? Nabagamba social media yabaketalingira nabo ba social media in-laws abalamu banyazaala ne basezaala basenga bakojja n'ab'emikwano bonna family ekweri ku social media. Naye ng'osobola okuba ng'oli wano e Uganda ng'agenda okukologa aseeseemu asibe ng'abayombaganya ng'ensi yonna ekuvuma ng'ali Canada nga tali wano ate nga tasuubira na kudda mu Uganda. Naye kaakati okisuddeyo eri basenga abalamu ne banyazaala n'abako b'otomanyi na gye babeera. So omulembe gukyabulamu okubuulirirwa. Amaka go olunaku lw'oligasitula n'ogateeka mu social media omanyanga nti gafudde mu buli ngeri yonna tonna bw'ogazaawo. Tewali musajja agumiikiriza kipapula kitwala nsonga mu social media. Taliyo. Neyandikuwolereza naye aba alina okugamba. Ffe gye twakuliranga bakola bwe bati. Abantu okuva edda nedda balina obuzibu mu maka. Naye baakolanga bwe bati. Nti omwami bw'aba alina ensonga n'omukyala. Ne taata ne maama ono tasooka bagamba. Onoonya ludda lwa mukyala gye bamuzaala. Bw'oba ate onoonya oludda lw'omukyala gye bamuzaala oyogera ku nsonga yennyini toyongerezaamu kubanga n'omukyala okyamwagala. Senga ono abeera wa nsonga paka. Ensonga bwe zitukira okuva mu mikono gya senga ne taata azitegereko ne maama. Bano abazadde ate ababo tobayingiza mu nsonga ezo kubanga bo bavunaanyizibwa ku ggwe. Okitegedde? Omukyala yalina ate obuvunaanyizibwa okutegeeza maama eno. Maama ategeeze taata ku bikwatagana n'omulenzi naye ku bikwatagana n'omukyala. Odiringa na senga sayidi eri. Odiringa n'abazadde sayidi eri ate n'amagezi na bwegendereza. Ate ndowooza social media yabayambako nejja n'okujja nababulirako ku njiri nti abantu bayembera ku mizigo. Omuntu ne yeekasuka eri ng'alinga atagenda okudda n'ayogera agagambo gati gwe era mbadde nkuyamba byambi tomalaako ne boogera bingi ng'ate bagenda kuddingana. Kaakati mwafuna bwe muleekaanira obulungi okusuuka mu lujja bwe mwaleekaaniranga nga odduse mu ddiiro. Kati muleekaanira ku social media. Omusajja bamusanga bamusaasira busaasira nga walaba. Kati tebasobola muga nti nga walaba n'obanga era gwakyagenda okubeera mukazi we. So nabagamba nti mufube nnyo. Entandikwa eyinza obutabeera nnungi naye gezaako okulabika nti ozimbirako ebintu ebirungi. Omukyala teweekomiitingira mwami atayagala kulagako ku bantu be. Omwami teweekomiitingira mukyala oba omuwala atayagala kulagako ku bantu be.
tetubalaba just kumanyagana bumanyigana whatever it is naye tubalaba batuyambeko ne mu mitawaana ne mu birungi bano be bateekateeka emikolo ate era be bayambako n'ekwebyo ebyava mu mikolo okugeza obufumbo embaga eba ya lunaku lumu naye obufumbo lugendo lwa kutambula. So omuntu alina ekitiibwa n'atategeera alinga ensolo ezizikirira lw'okwatira message mu ssimu ya mukyala wo naawe n'ozzaayo omuliro ku social media oba lw'okwatira message mu ssimu y'omwami wo naawe n'ozzaayo omuliro ku social media manya nti agamaka gafudde. Ne bwe munaafuna abuulirira jjukira nti oyo kati ayagala okubuulirira alaba nga bagenda kubawo okuswala ekitiibwa kya famire kigenda kuyiika azze luvannyuma byandibadde bisookerako. Mumanye ng'ensonga gye ziraga. So omukyala gobavuma ennaku ezo olw'okuddira mujja we n'amuteeka ku social media n'ayongerezaako ebigambo mufune abasajja abammwe mufune manyanga biki bakuddamu ebigambo n'owunga n'okunga ne bakuza tufune abasajja baffe tubafune tutya tulabye ne bajjiro bajja kugamba ebigambo awo ebiringa ettabbu. Oteekwa okumanya wa wagenda ensonga oteekwa okumanya engeri gy'okwatamu ensonga leka kutambulanga nsolo okitegedde. Bw'ofumbirwa manya nti kati nyina ekitiibwa ky'obufumbo nabagamba contact ezimu zeetaaga ziviirako ddala embaga y'obukadde 5 efa nnusu 50 aga text message olw'obutasigaŋŋana essimu gy'okweka bulijjo lwemala egwa mu mikono gye n'esangibwako ogu message ogwo ng'akikolinga over. Lwataano lack of transparency, lack of openness, lack of faithfulness, lack of honestness. Tuteekwa okuba honest n'abantu baffe be tuba twogera nabo. N'olwekyo bw'omala okufumbirwa ekimu basenga bye njagala mubabuulirirenga. Njagala mutegeezenga abantu nti ofumbiddwa emikwano gy'abasingoozi londamu osigaza omu babiri oba bonna bati twetaaga kusigaza kubanga language gye mukozeseza kuli eba tekyakola mu bufumbo. Omu abadde akuyita hane nga temulina na relationship yonna kati omwami we yalooza nti hane eba relationship namba eri awo naye nabagamba nti abantu bafuna ebitiibwa ne batabitegeera nti babifunye ne weekanga ng'omuntu ne bw'omubuulirira oddamu tawulira era ne mbaga nti waliwo amaka mangi agasobola okumenyeka singa omugamba nti wano we tutudde tumaze okuwuliza puroguramu y'emisingi tu closing account zaffe zonna enkadde tuggulewo empya n'abantu abapya be tuyinza okuba nga tulonzeemu muli be twetaaga. Olyaga nti ndowooza tokyagala bufumbo ndowooza amakooga kwe wankoowadda kyokka bannanga abantu muli bazibu noobanga wankoowadda naye n'otoŋŋamba oyise mu social media olwo nzigalewo Facebook ekukoze eki naye ng'aba akuyamba. Olina okumanya level gy'otuuseeko. Omuntu alina ekitiibwa n'atategeera abanga ensolo ezizikirira si magezi ga bugingo magezi ga Bayibuli. Zabbuli 49 olunyi lwa 20 Psalms 49 verse 20. Manya ekitiibwa kyo. Manya nti kati nafuuka Mrs. Manya nti kati nafuuka Mr. Abamawulire ga Soloti TV bandi bubi baagala kuyingirawo. Abamawulire ga Soloti TV mawulire malungi gegakutta kati mu ggwanga lyonna ogeetaaga nange ngeetaaga n'ekyo kambaseemu ekitiibwa ndekeraawo naye tosubwa ennaku esigaddeyo ngenda kwogera ku ssimu nga njogera mu version endala esobola okukuviirako okukuteeka ku kalabba wangi essimu esobola okuviirako okukuteeka ku kalabba ng'osaliddwa omulamuzi omukulu Chief Justice mu nsi mw'obeera oli ne bakuteeka kalabba nga kyava ku ssimu. Ebyo n'ebirala tobisubwa mu puroguramu y'enkya nga bwe zijja okuba nga ziddiriŋŋana. Alozias Bugingo ge gange mbaagaliza kubeera bulungi mbaagaliza obulamu obweyagaza mwebala okwagala puroguramu emisingi mwebala okwagala Salt Media ekisingako mwebala okwagala Katonda. Yesu Kristo ye Mukama mubeere bulungi.